abayizi 1048 bebetaba mu mpaka zino nga bava mu masomero 18 okwetoloola eggwanga lyonna. Omutaka Namwama asinzidde wano n'ategeeza ng'ebyobuwangwa bwe biri mu matiga ng'embeera eno yava ku bakyeruppe abajja kuno olwo ne batandika okuvumirira ebyobuwangwa ebyenkizo bye basangawo nga n'ebimu batuka okubiyita ebya sitaani. Bagezaako okutupangulula era baatutegeeza nti obuwangwa bwaffe bulimu sitaani. Ujja kwesingana mu bintu bingi ennaku zino abantu nga bamu beesamba olubugo. Ono era asabye gavumenti eyongere ku nsimbi z'etteeka mu byobuwangwa kisobole okuwonya ebyobuwangwa okusebengerera. Bino bye bimu ku bintu bitulina okuteeka mu ssente tubeere nga bannaffe abala ewala gye bali era abantu abalowooza mu ndowooza eyo abateekawo ebibuuzo ng'ebyo batuswaza kubanga mu bajeti yaffe mubeera mu ssente mulimu ne minisita akola ku nsonga ezo era tujja kusaba ne ssente endala nyingi gavumenti zituwe kubanga egyo misolo gyaffe gye tuteekayo gye gikole ku bizibu byaffe. Ebizibu byaffe nti obuwangwa bwaffe bukola ki busebengera. Pokino Jude Mleka agamba nti obuwangwa bwankizo nnyo mu nkulaakulana naddala mu miti emito kuba bwe businbyeko ensibuko ey'obwenkanya n'obuntu bulamu. Bw'atyo n'akubiriza amasomero okutwala essomo lino nga kkulu. Omwana yenna bw'amanya olulimi lwe olulimi y'empagi esookera ddala mu buwangwa mu nnono yaffe. Omwana bw'ayiga okwogera olulimi lwe kimwanguyira nnyo ate okuyiga ebintu ebyewalala. Nolwekyo obuwangwa mpagi nkulu nnyo era bino bye tulaba mu ggwanga obwenkanya obuntu bulamu okulya enguzi ebyo byonna tubiyigira eno mu buwangwa waffe n'ennono zaffe. Nolwekyo amasomero tugakubiriza gatumbule cultural heritage clubs abaana basobole okuyiga ennono zaabwe n'obuwangwa bwabwe. Sipiika ow'ekibuga Masaka Achilles Mawanda asimye enteekateeka eno gy'agambye nti si yakukoma kutumbula bitone byabwe kyokka wabula n'okuyamba okwagazisa bannaabwe ebyobuwangwa. Tukiraba ng'omukisa ogubayamba okwongera okwogiwaza obwongo bwabwe okutumbula ebitone byabwe ate era n'okusikiriza bato bannaabwe okwagala obuwangwa n'ennono nga bayita mu bifaananyi bino ebisiigibwa. Frederick Nsibambi amyuka atwala ekitongole kya Cross Culture Foundation Uganda ategeezezza nga bwe balina okusomozebwa kw'amasomero agatatwala byabuwangwa nga kikulu. Olukangaga lw'ebyo ebisomesebwa mu masomero ebyobuwangwa tebiriiko ate ne bwe bibaddeko abantu babiwa nkizo. Mukiraba tuwanye enkizo mathematics, English, geography nobesanga nti omuntu amala okubisoma n'ayita ne distinctions naye ng'ate tasobola kwebeezaawo naye ng'ate singa owesanga nti ebyobuwangwa byabyo tuba tubisomesezza mu masomero oli ne waba tafunye distinction era tajja kuviirayoawo ngaayo ekyomusota. Bo abayizi okuli Abraham Mawanda ne Salidenso okuva ku ssomero erya St Jude Masaka boogedde ensonga lwaki basalawo okwetabamu mpaka zino n'ebisige bye baakola kye bitegeeza mu buwangwa. Nze nasazeewo okuba engoma kubanga engoma ezo muziraanammwe kennyini nga Kabaka azikozesa ku mikolo egy'enjawulo ng'akuba engoma gye bayita mujaguzo ate era engoma ezo muziraananga zikozesebwa ku mikolo egy'enjawulo abantu abasinga yakasente okusobola okuwerera abaana wamu n'okufuna ekyokulya ewaka era n'okwekulaakulanya ng'abantu.